Olomi atono lomi matako onolomi atono lomi akuba nyo chimeka linga na amazi mbate si mutegete na mutegeda ono yakam blocking emirundi nga mukaga Weroni atoli matako nyeri na muna mfusi gwe Olina muna mfusi gwe toina na saidi Mwete mwaga ya mazima muli biana vya kuwela Baba tegerira Obongo wangwete kutegera Nakusanji kula hivyo Nyinga baba nila bachi nini itisajia Chikade kubu gundi Gugira vya tisiru ntibobi tasobia We dragoni Dragoni tasobia. Gira mvideo Ngaba muwagira lwa Bobi Wine kale bamusule
Oba alia na alia. Ye singa mpako banange alie ni nachikola. Uzeba muwade na mpako. Babubu wa ini. Badu fumata babubu wa ini. Meyama sima gali iti. Kutuka noma nyama sima. Umuyaya agenda ge. Biri wa biko zotia. Okumanya bana abantu basiru gwe jase. Abantu basiru. Bala guwama jenga wele kila alie ni skini okuyimba. Nenga chivulu chi echo muyimbi atege kanga tekuli. Nupu eno bamteka kuntebe rodi lwachi teyajuza ngatabwa nupu uweba atego mwana gwo zoli mugezi obo oli kitundu kigwo mwana omugezi bwati besi nya ku alien skin bategeka oneno yanga moro echivulu ne chifloti ngati yati yali wa nupu bat nupu te bali ogenda muwagira baki te bamuwagira ne jula ne kanya alwachi te bagwa ticket atenga na alien skin ya mteka mwa manyi na yena amuleta manane nsi ya yato nika mani yanga kule ya liye wache sekanga jibakorela live teba mgulile ya de ticket yezaka kade bawe zanga mgule ticket mtu lete na pepe katikuge na baku kate ziri na yu ne nendeni neba keno kwa kupani mbunye mkwa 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 mbunye Rama abali mukugamba mbuno nupi ya leta alieni skini banjo mani miki wa indaksi vibe zivali wasiwa nupi togende yoyo na bale kituwa nenu gundi yanga mulo walieri kuntebe rodi echivulu chaga no kujo Rama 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 zensa kubuza yu mwami Bruno echivuzo Bruno ya mukulu Bruno zendichi mchimenge Nange ndi timu kimenke naye ekigambo ky'oyogedde kyenjagala otereezaamu nveeko. Okay. Ogamye nti abantu bawagira kimenke lwa Bobi Wine si ekyo? Mbu. Gwe kye ky'olabirako nti twawagira kimenke lwa Bobi? Kati Bobi bamuyimiriza okuyimba kati ne balaba omuntu ali mu kifaananyi kye. Nenda sebo kati nze kankubulire bannaye tuyina amaaso tuyina amatu naye tetulaba kimenke twamuwagira lwa palaso omukuba webale nnyo lwasage yaliwo bane tuleke kwesirwa za bannuku amazima gabere mazima ate n'ekirala ebyo tugenda tusirwala nga tuwoza nti Bobi tasobya nze ndi wannuku naye Bobi asobya Bane abantu balekerawo tulira kama zikunsi teri atasobya katolo tunatula ku ntebi abantu tunatugaba tuge Mbula Museveni gwe tuvuma siye mfuga ya Kagame kabaka ulabe bavuma kabaka webale nyo kale bane nawulidenga netamidwa nupu Bane, abantu abantu ina muko kumagezi. Kakati, nabadde ku live ya embwa ya kiseka n'ekibuuzo ekibuuzo. Nti kakati w'obango ngamba. Owulira bulungi. W'obango ngamba nti Lumbu ye yagambye nti championi Gudo, nti mutabani wa Mugundi wa Muhozi. Gwe nawo obwongo bwo. Ne busigala nga butwala ekyo kati omba sikutege. Gwe, kankubuze, ky'ogamba. Singa chimenge tebachi kuwa luyi singa tachiwo chidi ate singa tachi aliwansi kwali badete tumumanya yika tinechilala kambuze kale Bobi Wine wabanga chimenge wabanga ya jara Bobi Wine lwachi Miki Wine si ya jia apa tibaba wabude ate nechilala banda ya mjia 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 banda ya mjia
Nze ni musajja wa Nuku kubanze na firwa mganda wangi mweli ebintu byentalo. Neza amazima gaba mazima. Kale mkwano naye jebale. Kama era maso ko kwebaza ne Madam Justin. Omulimo omugwebale naye nange nyina akantu kankenyagalo yisaawo. Omanyi abantu abeeyita abasigo ba musaayi gwa ggwanga balowooza ffe abasirika tetumanyi kye twagala. Webale nnyo. Ate ku live zaabwe munene batubulookinga. Leero otumiridde Lumbuye ng'agamba mbu kino ekisajja kirinayo show naye buli omu ssente zaaziterekwa ewaka wakiri azigulemu emmere y'embwa. Mukoledde video. Ne mubuuza Bobi Wine asobola okukola bw'atyo alieni sikiini. Mhm. Okitegeera ebintu bye mukola biraga nti mwe mulina ekyammwe kye mweyisizaawo obukyayi obulina ekigendererwa ekyabwe kye bayisaawo kambyeko kye nkulaga omusajja abadde wano eno Rama olina omusajja aneno gw'okyazizza alina ekigambo ky'ayogedde lwakuba munneefe aba Nuupu oba tuli basiru mu bwongo omusajja agambye alina firimu oba ebadde firimu byabadde anyumya nti oli yabbanga naye nga abba wabanaku okitegeera nze kimenki wabanga abba ngabba mu gavumenti ya Museveni naye nga awaffe abanaku aba akoze ensobi ki yate n'abalala batulaga ebigundi ebisawo bya ssente lwaki tebatulaga ebisawo bya ssente nga kimenke ya kisitudde ni batulaga ebisawo bya ssente kityo kiri separe yombo aba musitete kufuna ssente motoka etambula temulimu yadde omuntu atudde nze nabuuziza bwana Kiseka mutulaga ensawo mutulaga nti gye baweeramu kimenke ssente nenga yo temugitulaga nga agisitudde mugitulageeko nga agisitudde nze siri Roni wamazeemu amanyi ebigambo obwedde ebikuvaamu obwo omumwa bwembanga naabadde kulaivu ya Maruseka njagala kubuuza mbikujukize Roni laivu zibeera zizo ziba zizo naate gwa baabyogera Ayongedde omuyimbi oyo atuse okubalekera ayimbawa
Ronnie, I'm not going to be able to do that.